9 TV woliwe tuli. Sure Word of Prophecy Ministry. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Biroze bikawa mufe binje byesomba mubamu kubusabusa mufe abatambuze Isirayiri ekyanjira emikana basula okukkiriza tuwe okukkiriza okunene tutuuke mu ddembe. Sure Word of Prophecy Ministry. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Ekkubo lyakanyigo nnyo erituleeteekeyo mulimu n'ebizibu bingi byetusangamu naye ate ery'ababi emirembe n'ebinyomufaafa kati abanoonye ensi empya batendewaliddwa. Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri nemulugunyiza Musa ne Aloni mu ddungu. Abaana ba Isirayiri ne babagamba nti waakiri twandifiiridde olw'omukono gwa Mukama mu nsi y'e Misiri bwe twali tutudde awali entamu ez'ennyama, bwe twali tulya emmere nga tukuta kubanga. Mukwano gwange sanyuse okubanga kwoli ku mukutu guno ogwa Moon TV nga olaba programu yaffe eno ennungi nga bulijjo. Nebaza Mukama atusobozesezza okujja ate okuyiga ekigambo kye. Mpozi ekisa kya Katonda mwebaza kubanga wetuli balamu lwa kisa kya Katonda. Mukama atukuumi atugabiridde era tuleseewo si lwa bulungi bwaffe ne lwa kisa kye, era kivudala nti tukyali balamu olw'okusaasira kwe. Tugenda kubanga tutandika ekibuga kyaffe ky'olunaku olwaleero nga tugenda ku lutimbe. Tujja kusooka twongereko akayimba ako twongere tukawulyeko katono nnyo tukate tutandike eddakiika ng'emu oba bbiri tuke tutandike programu yaffe ndoza ddakiika ng'emu tuke tutandike programu yaffe ey'olwaleero. Katuwulize kayimba ako katono nnyo tuke tweyongereyo. Mwatufulumya mu ddungu lino okutta ekibiina kino kyonna n'enjala. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Lugendo tata banji bawete mwamanyi tuwe okukiriza mufe tutuke mutembe. Watugamba tugume kubanga wangudde seno era ne tutambula naye ate abamu berabidde ebigambo by'essuubi era bizzaamu amaanyi kati baweddemu amaanyi abamu bazzeeyo e Misiri. Kale abantu bano awo mu Yerusaalemi kiki ekibazizza ennyuma kutaliko kkomo? Banywezezza obulimba bagaanye okudda. Nawuliriza ne mpulira naye tebaayogera bya nsonga. Tewali muntu eyeenenya obubi bwe ng'ayogera nti nkoze eki. Buli muntu akyukira mu lugendo lwe ng'embalaasi. Kale katuwayo okusaba tutandike programu yaffe y'olunaku olwaleero.
Katonda affe ataggwawo tukwebaza kubanga otukuumye otuleseewo olw'ekisa kyo. Twebaza olw'obugabizi bwo mu byonna tugenda okuyiga tusaba Omwoyo watulungamira tuyigirize buli kinoomu awaddeyo obudde bw'okuwuliza pulogulaamu eno okugiraba tusaba Omwoyo omukisa oguva gy'oli n'Omwoyo w'amagezi alungamye era ayigirize byonna ebinaayogerwa bisobole okuyamba obulamu bwa buli kinoomu anabiwuliza era nabiraba wa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mukwano gwange katugende ku lutimbe tutandike pulogulaamu yaffe ey'olwaleero. Mbebaza buli kinoomu asobodde okutuuninga sobola kumenya kinoomu kubamalayo naye nga mwenna mufubye okulaba nga muteekako pulogulaamu eno okulaba nga mugiraba era nga mujjukira buli kiseera mujjumbira. Sisita Mirembe nkutumiddeko nnyo ne bonna bwe musinziza nabo olunaku olwaleero n'abala bangi nyo bambisinza bamalayo naye mwenna Mukama b'omukisa abooluganda mwenna bemmanyi ne besimanyi mwenna mbatumiddeko nnyo Mukama waffe mwebale kubanga mubeerako buli kiseera okulaba pulogulaamu eno. Mukama abawo omukisa. Mama Nakaddu sinza kwerabira bambi Mukama akuwa omukisa akuddizeewo mu byonna. Mukama akuwa omukisa. Katugende ku lutimbe tutandike pulogulaamu yaffe olunaku olwaleero bwe tuti. Mpoze entakira baganda bange ne bannyinaze abawuliza pulogulaamu eno abagiraba sijja kulema kubajjukizanga bigawo eno si kubanga mubyerabira. Ekibumbe ekyo ekifaananyi ekyo kyemulaba ku lutimbe nze nkibajjukiza enkya n'eggulu akaseera ke tulimu tuwumbawumba ebyafaayo by'ensi eno era sijalemanga kubateerako bigambo ebyo kutandika nabyo. Essaawa gye tulimu jinja kuba kibumbe ekyo kubanga Yesu Kristo ng'asaanye obwakabaka bw'ensi eno ng'ebigambo Bayibuli yayogera mu kitabo kya Ezekieri ng'agamba Isirayiri gyako engule terikuddira nate. Nannyini ngule tukimanyi atuuse era obwakabaka bw'ensi eno bufundikira. Ntandika ebigambo bino bwe nti mu kitabo ekiyitibwa Olutalo Lunene sijja nakyo kulema kubibajjukiza peegi 606 akasooka. Bayibuli omwebu nabbi agamba ebigambo bino in every generation God has sent his servants to rebuke sin. Buli mulembe Mukama talirekeredde bantu talirekeredde ensi aweereza abaweereza okunenya ekibi both in the world and in the church bombi mu kanisa ne mu nsi. But the people desire smooth things spoken to them. Tina abantu bagala ebintu ebiweevu ebibagambibwa and the pure unvarnished truth is not acceptable. Tina ye amazima agataliiko yadde ekibuzaabuza agali plain agategerekeka abantu tebagakkiriza kubanga tega meeting na desire za bulamu bwabwe. Awe wali akabi muganda ngala program ene rajiwuliriza. Awe wali challenge abantu kubanga ebigambo ekibe bikyaya tebifitting tebimatching na kibagala. Senga buli muntu badde bamubulira enjiri musanyusa nga mugamba oyagala kiki kye tukubulira senga ekkanisa ey'amazima ejjudde buli omu senga yettanira nti ayagala okuwasa omunaana jangu ayagala okuba omutemu jangu ayagala obubbi jangu ayagala okuba malaya jangu buli kyomuntu senga ajja nga bwali nga ebyasobola okuwangula byatayagala byasobola okutuukiriza byokanga ebimulema ebyo Mukama mutegererayo senge kanisa ejjudde naye Mukama si bwali mukwano gwange awuliriza. Mukama ayagala amazima ge nga bigayika. Tugende maaso tulabe ebirala bwe tweyongerayo tulaba mu kitabo kitibwa mu testimony ey'okutaano page 12 akatundu akasooka agamba the very beginning of the evil okutandika kw'obubi okusooka was a neglect of watchfulness kwe kulagajjala okulaba and secret prayer n'okubanga omuntu awaayo okusaba okwasa kinoomu okwekyamanga ye nabagamba secret prayer tojogera na mimwanga wali wajiwulira emboozi yo yakaama ne Katonda wo. Secret prayer tewali ne stand tasobola jiwulira kubanga yajogera mu mutima gwo n'onyubulya Katonda emitawaana gyo ne munyume ne Katonda wo nga teri awulira n'ombulira ensonga zo. Essaala eyo ekola nnyo era nnungi nnyo eba ne hope y'amaanyi nnyo. Buli mukkiriza agobera ekigambo kya Katonda atakyusiza matugwe kuleka tteeka lya Katonda kubanga asotuka ekyusa tteeka n'oleka etteeka lya Katonda okusaako kuwa muzizo naye nga owuliza eddoboozi lya Katonda n'etteeka lya Katonda. Bayibuli egambye nti secret prayer oba ekigambo mwoyo bunabbi mulungamya agamba nti essaala eno eri secret prayer abantu bagiragajjalya ekimu ku bibi ebisookera ddala mu bulamu bw'omukristaayo. Then come a neglect of other religious duties. Tinengeri n'eddiini byekkiriza ebirala byonna enzikiriza byeyeetaaga n'obiragajjalira and thus the way was open for all the sins that followed. Nti bwekyo ne lijjula ne bigulwa ebyo byonna ne bijjula ne bifumbekera. Every Christian will be assailed by the allurements of the world. Nti buli mukristaayo agenda kubanga atwalibwa obanga akeme obanga alumbibwa
ebimalamu ebyensi eno agamba the clamors of the carnal mind, carnal nature, sorry, and the direct temptations of Satan. Nti embera ey'obutonde oba n'ekyomubiri guno mutwagwa n'okulumbibwa okuli direct okw'omubisitaani. No one is safe. Teri muntu ali safe baganda bange abawuliza. Kyova ebigambo lwaki mbitandikisiza. Abantu mbagamba nti no yasobola okukola kino. Bayibuli tulaba okulungamya kugamba nti no one is safe. Tewali ali safe muganda wange ku nsonga eno. No matter what our experience has been, sinokwadde omuntu obadde mumanyiri mukugunya mu by'omwoyo nga n'ebigamba bitaputa atya. Tewali ali safe waga nti now I am at ease. Kyova Paulo yatuuka n'agamba nwanya okulwana okulungi. Teyagamba nti nange maze wabula, teyagamba nti maze, n'agamba nti nange sigamba nti maze wabula nwana. Agamba no matter how high our station, si nsonga oba oli ku level ki, we need to watch and pray continually. Twetaaga okutunula n'okulaba obutalekera. We must be daily controlled by the Spirit of God. Tunokuwanga tulungamiza buli kiseera omwoyo wa Katonda. Or we are controlled by Satan. Either oba tulungamiza omwoyo wa Katonda, Setaani yakulungamya. Ebigambo ebyo njaga tubirowoozeeko baganda nga wala programu eno nga bwe mugiwuliza bwe mugiraba. Omuntu wabanga tafugibwa mwoyo wa Katonda, like it or not, afugibwa Setaani. Ekyo saagala mukyerabire. Emyoyo gya mirundi ebiri. Katonda wasi yakukulembera nga si yakulungamya, Setaani yakulungamya mukwano gwange awuliriza. Naye olina okunoonyako sayidi ki gy'olina okugondera n'okuwuliriza n'okusaamu ekitiibwa. Bw'aba Setaani naye nga Yesu yaganze n'ennyumba yange tunaweerezanga Mukama. Eyo y'ensonga enkulu. So teri muntu ali beyond temptation. Teri muntu agandize kati ebyange byaggwa sobola kukemebwa. Eyo oba weerimba. Kivuga nti sometimes ogamba omuntu nti gundi yakoze kino, gundi aweereza Setaani mu kiseera kino. Oyina gandi kisoboka kiti omusajja wa Katonda nga yambulira enjiri n'enkyuka nga yankola ki, tebakulimba nga Setaani sigwe mulimu gwe. Nti walaba nti omuntu atandise okufuuka omukrisitaayo omwesigwa awaayo okusaba, omusajja nga abulira enjiri ngamba oyannemye. Ebyo binnemye kaŋŋende kanoonye kali bana batana bakubaako kye bali. No, oyo gwayagalira ddala tegwameggera ddala. Kikwewuunyisa. So abantu basinga tebali convinced nti those people whom they obey or they love, who have preached them to them these messages are the people whom devil is using right now, because they gave him chance to be used. Buli wetulagajjalira ekimu ku ebyo Mukama byatwetaaza, Setaani tumuwe ebbanga. Bwe tweyongerayo agenda maaso n'agamba ebigambo bineeno. All who claim to be Sabbath keeping Adventists, bonna bagamba nti bakuumi ba Sabbiti ba Advent, and yet continue in sin, ne bagenda nga beeyongera mu kukola ekibi, liars balimba in God's sight, maaso ga Katonda. Their sinful course is counterworking the work of God. Nti omulimu nti enkola yaabwe enkyamu erwanyisa kukola kwa Katonda. They are leading others into sin. Bakulembera bakubatwala mu kukola obubi. Singa omuntu abadde mukuumi wa Sabbiti mulungi, tusome mu Manuscript 19 page Manuscripts na 19 page 10:17 agambye nti abantu abo bagamba nti ba Adventist naye nga bagenda maaso mu kukola ekibi, begatta n'ensi, bakoze emikago n'obukafiiri. Agambye nti baba balimba, they are liars in God's sight, balimba. Era agenda maaso ga their course is counterworking the work of God. Enkola yaabwe erwanyisa kukola kwa mulimu gwa Katonda. They are leading others into sin. Bakulembera bala okubatwala mu kukola obubi. Agenda maaso n'agamba omundi oguwedde twakoma ku kyokuyiga kineeno nabajukizaako obuntu butono nnyo ndyoke nneeyongereyo. Corporate sin, ekibi ekyawamu naawe ekikubalirwa yadde mulala yakikoze. Ekibi ekyo twamala okulaba nga ba leaders okusinga singa babeera nga balina ensobi ze bakola. In fact twalaba n'okulaba mu kitabo kya Yosua, bwe tweyongerayo wano twalaba mu kitabo kya Yosua nga essula y'omusanvu ennyosuka nga gamba nti abaana ba Isirayiri bakola basaalimba in the accursed thing, mu kintu ekikolimire. For Achan, kubanga Achan, the son of Kami, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, took of the accursed thing, and the anger of God was kindled against the children of Israel. Ndi tulabanga Akani omu ku bakulembeze ekyamuleetera okubanga Isirayiri efuna obuzibu, yakola ebyomuzizo Mukama n'aleetera Isirayiri n'okubanga agivunaana lwa Akani yekka omu bw'ati. So kitegeeza nti omuntu yenna kasita akola ebyomuzizo ng'abadde mukulembeze,
ekyewunyisa mu kiseera kino nga nabagamba nti kati era omuzunga biri plain birabikako n'amaaso abantu basigadde bagamba tebinkwatako. They have not taken any action. 11 kyavudde agamba Israel hath sinned. Israel yonoonye. Olunyiriri 10 tulaba nga Yoswa abayeziribanga mu ttaka akaaba olunyiriri 6 n'okwagambuka awo naona paka awo. Ne 14 n'agamba nti Israel enyonoonye bamenye endagaano yange which I commanded them gye nabalagira. For they have even taken of the accursed thing kubanga betwedde kubikolimire and have also stolen era babbye and dissembled also and they have put it in even among their own stuff. Babetadde mu bintu byabwe. Akani abbye akwese teri alabye Mukama avunanye Isirayiri. Kakane ebintu abasajja babba tulaba benda tulaba bamenye sabiti ya Katonda tulaba naye abantu bagamba I don't care. Katuyongereyo signs of times mubira bigambo sijja kubisoma olwakadde agenda maso nagamba nti ebintu Mukama bye yali amaze okukolimira Akani yabikuŋŋaanyanga eby'omuwendo n'abikweka mu weema ye. Tewali liiso nalimu lyalaba kikolwa kino Akani kye yakola naye liiso lya Mukama lyaliwo lyali ku mwonoonyi era ne limakinga ekibi kye yakola lyali makinga his transgression. Bwe tweyongerayo tulaba mu Yoswa 7:12 ng'agamba nti therefore the children of Israel could not stand before their enemies which abana ba Isirayiri basobola kumira amaaso g'abalabe baabwe but turned their back before their enemies. Naye bakyusa emigongo gyabwe ne bakuba abalabe baabwe emigongo ne babadduka because they were cast kubanga bakolimirwa. Neither will I be with you anymore. Sijja kuddamu kubeera wamu nammwe except you destroy the accursed from among you. Okujjako nga mukoze kimu ne muzikiriza ekyakolimirwa ekiri wakati mu mmwe. Katonda tasaaga mu bigambo bye ayogera naye nga ali serious. So tulowooze ku bigambo bino nti Mukama bw'agamba nti saagala kino aba takyagala. Bw'agamba nti temufaanana nga bakaafi temufaanana temukoppa nkola z'abamawanga temubikola. Mukama wabujja ebigambo tubimanyi bulijjo entakera abitugamba. Shame, defeat and death were brought upon Israel by one man's sin. Nti okuswala okulemererwa n'okufa byayitibwa eri Isirayiri olw'omukibi ky'omuntu omu. Byayitibwa eri ekkanisa ya Katonda mu kiseera kino olw'ekibi ky'omuntu omu olw'ekibi ky'akakundi akatono nnyo kati akacontrollinga organization. Ekkanisa eba ekibiina kiri mu kabi kanene era kiri mu kuswala n'okulemererwa. Bayibuli egenda maaso negamba mu Yokaana 19:14-15 ekyokuyiga kyonna kuwayo nayagadde kiwa omutwe ogugamba nti ani kabaka, who is your king? Muli ebigambo binene bwe tukola ekibi saani tuba tumuwadde ebbanga tuba tukulumiza Sitaani. Mujjukire ebigambo byali mu biseera nga bagenda okutta Yesu. Mu Lunyiriri 14 Bayibuli egamba and it was the preparation of the Passover kwa kuteekateeka kwa mbaga ya kuyitako and about the 6th hour nga essaawa y'omukaaga enetera okutuuka. And he said unto the Jews, ono Pilato yagamba Abayudaaya, behold your king, mulabe kabaka wammwe. Bagenda kutta Yesu. Bamaze okugamba nti tuwe Balaba oyo attibwe. But they cried out nga mazo bagamba nti mulabe kabaka wammwe ne bagera waggulu. Awa with him. Jawono tetwagala nakumulabako. Awa with him. Kutunyumiza. Crucify him, mutte. Pilate saith unto them, Pilato n'abagamba, shall I crucify your king? Nzite kabaka wammwe? The chief priests bakabona answered ne baanukula, we have no king but Caesar. Tetulina kabaka ne tulina Kayisaali. Kyannaku nnyo nti baagamba tetulina kabaka. Ekkanisa y'ekiseera ekyo yagamba tetulina kabaka, tulina Kayisaali. So tulide ku lutimbe katono nnyo mbabula ebigambo bineeno. Abantu abasinga balowooza nti abasajja bali era bakaaba n'okukaaba musajja mwoyo Katonda Yesu bangi balumwa ne bafuna ne pain kubanga Yesu yattibwa. Kale bawe baaki abasajja abo nga babi ne bafuna n'ennaku ku mutima. Naye mu kiseera kino Mukama abatunyanga bali abasajja abawaayo Kristo ku musaalaba nti attibwe balaba ateebwe. Mpozi yakyali significant nti omwonoonyi ateebwe Yesu Kristo
afe ku lw'ebibi by'abangi. Yadde abantu Yesu Kristo yaleze kufa, ne buli yenyigira mu kufa kwa Yesu yalina okwenenya okusonyiyibwa. Buli atenenya abalirwa omusaayi gwa Kristo, omusaayi ogwo gwayiika obutalina musango. So kyera bagambako ekyo kino baganda banga bawuliriza nti mu kiseera ekyo abantu bagamba Kaisaali gwe tetwagala Kristo. Mu kiseera kino abantu beeganye Katonda mu bigambo bye bakola ne mu nneeyisa yaabwe ne mu kugaana amazima n'okugalinnyira wansi w'ebigere nga baga oppressinga suppressing bakola buli baga linnya wansi w'ebigere nga bayinza okwagala okukola kyonna. Naye mu bigambo bye bakola ekikolwa ekyo baba bagamba ati tugirewo Katonda yakola eggulu n'ensi, ffe twagala Kaisaali ebyensi. Kaisaali w'ennaku zino mwana watu nze nga mubagambako ekiseera kino amadini gwe gasaamu okugulumiza twagala Caesar. This is the Pope. Atukirako obunabbi ku Essuula 13 Daniel Essuula 7 ku Essuula 17. So obunabbi buno bonna buli ku Kaisaali w'ekiseera kino. Goliath w'omulembe guno ng'anyooma eggye lya Mukama. Ekiseera kino Daudi okugolokoka okulwana okulaba nga Goliath takajjala ku ggwanga lya Katonda, takajjala ku kanisa ya Katonda, nga abasajja abakulu bawaddemu ensonyi beewaddeyo okulaba nga bagondera gwe atali kitundu kunyoma na kuswaza Katonda. Oyimiridde otya? Katwongereyo ku lutimbe. Agambye nti tetulina Kaisaali, tetulina kabaka, tetulina Kaisaali. Naye mujjukire Yesu bwe yali ng'ajja n'okumuwalira engoye wansi bali bagamba nti yo kabaka waffe. Bali balowooza bakabaka bwansi eno ekyebantu ekibalisidde okulaba nga bava mu mazima bayiwayo eri Setaani, bavudde mu nkola eya Katonda, bawaddeyo obukristaayo bwe babuwaddeyo eri ensi, basize bagondera ewa Kaisaali, beeweeyo bali ebintu eby'ensi eno. Okwagala ebintu ekikolo ky'ebibi byonna kyekirera abantu okulyamu amazima ga Katonda olukwe. Kubanga ne basajja bali bayagala ebyensi obwakabaka obwensi eno, Yesu Kristo nga Yesu obwakabaka obw'omu ggulu bagambe bye tukisibe ebyo bye twagala. Era bwe ba Yesu bangi abasooka okujja mu kiseera kya Yesu nga tanaba kujja. Yesu Kristo yagamba nti bonna abansooka baali babbi era baali banyazi. Siye tategeeza ba Yokaana abantu abamu balowooza ba Yokaana ba Isaaya bani nti be bali babbi era abanyazi. No, yayogera abamusooka ba Yesu abaali sooka okujja ba Yesu ali balimbayimba Isirayiri nga bewaŋŋangika ku ggye lya Roma okulikuba naye batta. Kubanga obunabbi bwali tebubakkiriza Isirayiri kuddamu kufuga, baali bazanya bunabbi. Era nga Mukama yamala balabula nti Isirayiri gyako engule terikuddira nate, yagiwa abamawanga paka Yesu waali gyagibajjeko. Ye yennyini yali amaze okujja naye ng'ekiseera kye bali bamwagaliramu okufuga Isirayiri si kyekyo. N'agamba obwakabaka bwange si bwa mu nsi muno, singa badde bwa mu nsi muno abasajja bange banirwanye. Baali balina okufuga Roma, yegenda kufuga n'abakabaka balala bajje bafuge paka enkomerero ya bina werituuka. Ekima ky'obujjemu nga kimaze okusitula enkundi, ebyomuzizo nga bimaze okutuuka, abawononyi nga batuukidde mu kiseera kino ekisembayo. Yesu Kristo yokagolokoka agamba nti no, kati teeke ekkomo ku bino byonna. Naye yali agenda mu kifo ekitukuvu okuwolereza gwe nange. Ne kati tumanya mu kifo ekitukuvu ekisinga obutukuvu ekyatandika mu 1844. Obunabbi obwo nga butulaga emyaka 2023 nga gifundikira. Tujja kuyiga obunabbi obwo nabona ku lutimbe wano kubanga ebigambo byonna Mukama yabituwa olw'ekisa kye, era natwala amagezi agasobola okubitegeera n'okubinnyonnyola. So tujja kunga tuyiga ebigambo ebyo tubitegeere, so okubanga tukola ki nga tusobole okubanga twongera okubinnyonnyoka n'okubitegeera obulungi. Tugenda kweyongerayo ku lutimbe bwe tuti n'ebigambo bino eno ne Mama Agnes, muganda Ngeriyamu, Rose ne Ivan, mwebale kubanga mulaba okuva eka Bulengwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama bawo omukisa, mwebale kwagala bubaka buleeno. Kale katweyongereyo ku lutimbe. Bayibuli egenda maaso n'egala ebigambo bino eno bakayisa tumaze okwategeera baagala bwakabaka bwansi eno kivala nti baweddeyo okuyisaayo babuvuddemu babugabye babusuddewo wali eri okubanga baagala okufuna okwakaakano baganya obwakabaka obutaggwaawo. Mujjukire omusajja ono bino mbajjukiza bujjukiza mu statement gyenze mbagamba twali tulaba ku kanisa ku kifaananyi ky'ensolo n'ekkanisa y'amazima yafulumya statement agamba division is a wound. Bane muzuuko obona buli plain mu maaso gaffe. Division is a wound, okweyawula kiwundu in the body of Christ, mubiri gwa Kristo. Na ye division njayogerako yekugatta amakanisa ecumenical movement, ecumenism. Jaita division nti wetweyawula ebya division ndi agamba nti era agenda maaso n'agamba we do not want this wound to remain open. Twaga kiwundu kino kusigala nga kibikkuse. Mujjukira omunabbi wa ku Essuula 13 ng'agamba ensolo yalina ekiwundu ekyokufa ogumu ku mitwe gyayo.
eyali efumitiddwa ekiwundu ekyokufa nemala neewonesi zonna nesigisinza nga zeebuuza nayinza okwana n'ensolo eno yena ekiwundu ekyokufa. Omusajja ono kyagamba nti ekiwundu kino Napoleon amala okifumita owa papa ne bugiwako authority mu kiseera ekyo nga atute papa mu kkomera amuggalidde n'afiirayo. Tulabanga bufuna ekiwundu ekyokufa, bufuna ekiwundu ekyokufa kyekyaddako emirembe gyonna gizeedde obwa papa bwaddawo naye tebuna kufuna authority gye bwafuna openly okulaga agenda zaabwe zituukirizibwa mu nsi yadde bazikola ne Mukama abadde akyagolodde omukono gwe. So okwegatta kw'amadiini kuno amadiini gano gadde gakyalemesa enkola n'okugenda mu maaso kyavuddaga division is a wound okweyawula kiwundu mubiri gwa Kristo. So bwe tukireka nga kiri open kireeta omutawana mu mubiri gwaffe guno mu mubiri gwabwe ogwo bayita ogwa Kristo niye ogwa Setaani. Kwangota kwa madini nze nkibagamba entakera ndi eno nkola ya Setaani ya bukafiiri. So this division must exist. Bwevaawo ekitegeeza nti obukristo amaze okwewayo eri Setaani ya bufuga. So kyobola nti kulikweso 13 ekiwundu ekyo kyafumitwa ekibale kiwona kati baagala kibi begatewamu ekiwundu kino kiwonere ddala. Esomero tusofuna amaloboozi ago twalina tugafuna aga maloboozi ago tugezeeko gafuna. Ekiwundu kino baagadde kiggala batya? Mpozi tuyinza okulemerera okufuna amaloboozi gano naye ezo ezimu ku ekiminiko meetings ze batuuza buli mwaka amadini mangi agoogerwako naye bweba senga audio twali tufunye omukisa ogujuuliriza omwami we bamuyitibwa Ganone Diop. Ganone Diop ye musajja representative wa SDM mu mukago ogwo. SDM eri bahinduzi mwe bali bona ebiina bingi ebiriko ebiina bingi bingi bigata ebyetaba mu nzikirize mu mikolo gino. They do not want to this one remain open. Bagala kiwone kibonyezebwe. Remember these are the arcanis of our day. But akani bekiseera kyaffe abaataganya Isirayiri mu kiseera kiri kyo bayiswa yagamba nti gwe yerekiza Isirayiri naye Mukama n'akweralikiza olwaleero. Kubanga akani yeralikiza Isirayiri olw'ebyo bye yakola naye kanisa ennyumba ya Mukama okulabanga nga Isirayiri ebonaabona naye tulabemu akani baabano mu kiseera kyaffe kineeno. Ganone Diops mu Uganda tulaba obukulembeze engeri gye bwali nti bwakyankalana naye mu Uganda abakulembera Uganda nabo kati akani beno nabo gye bali. So mukolo nga uliriza ebigambo bino nsaba ozukuke. Setaani akola omulimu gwe yawumba azingako kwamanyi ekiseera kye kiweddeyo talina gwatya. Temuloza nti banne nti omusajja wa Katonda wamannyo buli muntu yenna ababulira enjiri alina okusigala ng'atunula tazibirya talina kulira kisinga nti nawe it's okay kubanga one day one time kiyinza omutuukirirako Setaani n'amuwangula mu kaseera katono nnyo katasuubira. Abantu bangi muyinza obalaba nti Yesu ababulyako enjiri ebeera abasajja abalungi ne banyeenya abantu bangi bafuna okwagala gye bali ne bafuuka ddiya mitima gyammwe naye one day one time balira kisinga Setaani n'afuna chance okubatwala. Temuloza nti olunaku lugenda kukya omuntu amaze okuwayo emikono gya Setaani 100% aleko gamba nti Katonda mubi sabiri tebiriiwo amateeka gavaawo bale tusamire tebigenda kubaawo never. Ajasigala nga alina form of godliness naye nga muna talina maanyi ga bwa Katonda ng'ebyo byasigala nga kapande just identity kubanga yakimanyiira abantu abamu eddiini yafuuka ekikwate. Oyinza omulinga gamba nti tufukame tusabe nga buli waali fukamira okusaba gamba kitaffe ali mu ggulu enyo litukuzibwe talina ssala gy'ayinza kuwa maaso ga Katonda nti asabe nga ye omuntu nga akuweeyo kakubanga kyekikwate kye yakwata. Buli watamanya kinyusi lwaki alina okusinza lwaki alina okukola ekituufu aluzinga site y'obukristaayo aluzinga site ya Kristo spiritually nabanga atandise okubeera carnally minded nabanga tasobola okudiscerninga between truth and error n'ebintu ebiri plain ebitegerekako ebirabika omuntu nabeera nga ali blind totally blind tasobola kulaba yadde okudistinguishinga between the right and the wrong. So mukolo nga uliza ebigambo bino mbadde nsaba ozuukuke time etuggwako enkya buyinza okuba nga kikeerezi obesitaweddako. Kyusa enkola gy'oliko kyusa katwengere ku lutimbe tusobole okukola ebigambo bino neme kugenda kubanga obudde bugenda. Wetwengera ku lutimbe agenda maaso n'agamba ebigambo bino wetwengerayo tulaba maze okulaba
division is ewuntu tulabye kwegatta kwa madini bagiriko leaders baabo aba addressing bingi bayogera mu kiseera ekyo besobola kudda mu kiseera kino okuwanga kadde kagenze tusobodde funa maloboozi amulaba ndoza agasala bagabuka afiri ga pagan crosses naga meaning okuliko enjuba sun nera bingi nnyo besinza kumenya kati kumisaala tujja tujigako isinza mala mu kiseera kyaffe kino okutumaliriza katambi kano waliwo omusajja omu ayitibwa omusajja oyo ayitibwa Tony Palmer. Tony Palmer yomu ku Protestant abadde wakulira Protestant abamanya wuyo yawega ebigambo bino maybe we are now Catholics again yakatambi yako maloboozi agakaliko twemefuna maloboozi nesima tujja tereza ebintu ebyo tutaganyizibwa nnyo mu akaseera kano mu maloboozi ne tujja gawulira after mu byokuyiga ebirala nja kuddamu mbalage obutambi buno n'omusajja yagamba maybe we are now Catholics again bevangiliko ba Protestant kati bagamba obole eri kati Catholic nate, which means one time they were Catholics never separating okuva mu kafiri, now they are moving back. They are not even moving, but they are already in union, in unity. Kubanga tewakyali kali kibawula. Era musajja ono yagenda maaso n'agamba Protestantism is over. How can you be a Protestant? Maybe they are now Catholics again. Ebigambo byayogera mu audio yeeyo malowooza ge mulaba musajja oyo ebigambo byayogera. Maybe we are now Catholics again. Maybe we are now Catholics again. Hey, kamba weko statement musajja Neil C. Wilson yayogera mu March mu Adventist Review March nga 5/1991 paragraph yokusatu yagamba bwati page yokusatu. There is another universal and truly Catholic organization. Waliwo ekibiina ekintu ekibuna wonna kubanga ekigambo Catholic means ekibuna wonna. Naye uli abagambye another universal singa yakomawo kyaniwadde kiri okay. Ne and truly a Catholic organization. Alenga dala kitu kino kikatuliki. This is Teddy Wilson, the father of Teddy Wilson. Alikuwa kati mchisa kino. Atona General Conference of SDA, Washington DC. The Seventh Adventist Church, a council SDA, yes, Seventh Day. Can we see now the prophecies being fulfilled by these men? Obunna byebagala ko mu testimony esoka page 577 ngagamandi yalawa wa Uganda ne bamala bafuka ba Catholics. This was prophesied before. We see now Catholics in the church which has been preaching the present truth message. But we were warned before about this. Twalabulwa. But naye baganda bange bangi bali mutulo bebase tebakyalaba bazibya amaaso sikwanga mukama yagadde bazibe ne kwanga bezibya amaaso bokka tebagala kulaba katude ku lutimbo lwakadde kagenda tunge tulaba ebigambo binene bwe tuyongerayo ku lutimbe tulaba nga musajja agambye ndi Catholic organization aga division is eundo kyo kimazo kibalagako omwami nga bwagamba kati they are now Catholics again. Tulabanga testimony eyokutano page 716 agamba nti while the Protestant world is by her attitude bagati bakyaba Protestant teka kadi nga olwekigendo kya making concession to Rome ngabane so okusugumiza badda e Roma. Let us arouse to comprehend the situation and review the context before us in its true bearing. For twaleso tujirabenga bwe lino okubeera tetume kugira bange kyabuli jombu ebyo agenda bugenzi ku meeting abantu abo just kugenda kubala kusinganako nabo just agambe fe tulabe ekintu kino ngabo kirina okuba in its true bearings. Let the watchmen now lift up their voice and give the message which is the present truth for this time. Lekaba kumi baspread the voice lyabwe bawo bako bwekisera kineno message yekisera kino present truth message ebulirwe. Let us show the people where we are in the prophetic history and seek to arouse the spirit of true Protestantism. Go Protestant bugamba nti kati tebukyali Protestant baze they are now Catholics again. Let us comprehend the situation de katu emberera tujitegeere nga bweri. Let us arouse the spirit of true Protestantism. Leka tugolokosa omwego Protestant ogw'amazima ogwa namaddala tudemu tukole Protestant nga bwakola okwopozinga obulimba n'okuyimirira ku kituufu
tuddemu tukole omulimu ogwo kubanga mukama gwatwetaaza. Bwe tuyongerayo tulaba nga agenda maaso n'agamba all who shall unite to praise and honor and glorify those who have lifted the banner of Satan are fighting against God. Bentwabira bakodda nti ababagolokose okubanga basaamu ekitiibwa obanga bakolagana wamu n'abo babaglorifyinga nga abasitudde ebbendera ya Setaani bawakanya Katonda. Omulimu gwaffe kwe kumulisa ensi mu kifo ky'okusitula enjiri ti mirembe tewali kabi. Tulina obubaka obw'enjawulo distinct and separating message. The message that is to give no uncertain sound. Obubaka bwe tulina okubanga buwa eddoboozi eriwulikika soso eriri awo erizimera obuzimezi. Councils, writers and editors, page 12 bwagamba. Bwe tuyongera agenda maaso n'agamba ebigambo nti biwulirize. The great abakulembeze bano kasa babanga bakola bino byakola muze bigambo bino bitegeere. Agamba the page testimony yokuna page 210 agamba the great heart of the worker is at the general conference that the Battle Creek. Omutwe omukulu ogw'omulimu guli ku Battle Creek. Omutwe gw'omulimu solo omutima enkulungo y'obubaka bonna y'omulimu gwonna ogukolebwa guli ku Battle Creek. And as the human heart throws its living current nga omutima gw'omuntu wegukasuka omusaayi mu bitundu byagwo byonna oby'omubiri of the body, so does the management at this place bwekyo n'obukulembeze ku kifo kino ku Battle Creek kati Washington organism become diseased by the poison of the vital fluid. Ti n'omubiri gwonna gulwala nti okubanga omutima mulwadde omusaayi oguva mutima mulwadde tegusobola kubanga guweereza omusaayi omulamu guweereza butwa. Lesson ino zijjanga zirimu ebirumira ebintu bingi nebijjanga kubanga omutima mulwadde mind ne bagambako nti omuntu wabanga alaluse mubiri ye gubonaabona emikono omubiri ne batambuza ebigere mayiro ne mayiro omusajja n'akwata mu muliro kubanga obwongo bukyankalanye ekikontrolinga kasa kifuna obuzibu omubiri gwonna gukyankalana. Agenda maaso n'agamba so it is with us. N'agamba nti bwekityo bwe kiri ne guffe. Agamba nti if the heart of the worker becomes corrupt omutima gw'omulimu gulwala the whole church kanisa yonna in its various branches mu makutabi gayo gonna and interests scattered upload over the face of the earth okusaasana mu nsi yonna buli kanyomero konna kanisa suffers in consequence gubonaabona mu ngeri yemu. So bwebanga abantu bagamba nti no buli omu kama ali muvunaana bibye buli omu akole bibye Bayibuli egambye omwe nabbi agambye singa omutima gulwala ne kanisa yonna ebeera affected. Ekiseera kye tulimu si kyakusirika kiseera kyakusitula ddoboozi lyaffe okulabula n'okulambika abantu ki ekirina okukolebwa. Ebigambo bino eno nga naga nti amaloboozi tetujja gafuna naye kambyogere. Omusajja ono yali Ted Wilson yagamba nti yes, national Sunday law will come, persecutions will come. Naye ku bintu byonna persecution ne Sunday law tekuliiko kiri mu pipeline mu kiseera kino tewaliwo kigenda mu maaso temubaako bye mugira yazita na rumors tewaliwo kiriwo mu kiseera kino eno naye nga bituze tuleba bintu byenkana ki. Oyo bamala okwogera ebigambo ebyo omusajja ono Dr. John Kakembo n'agamba wano mu Uganda Bible tumaze okulaba nti omutwe kasita gulwala nene wansi walwala. Ebigambo byabyo omusajja yabi echoing ono yennyini n'agamba nti ayewo ekikomo kimukwata n'agamba Yesu tagenda kudda mu kiseera kye. Tukwanga bagamba Sandero tetulina kye twalabye era yafundikira agambe mubiveeko audios abajibulya mu butambe bwasooka audios twazi playing nga mwaziwulira amaloboozi ago agandi mubiveeko tulina kitwalabe naye mujjukira mukulembeze yasoose okwogera neno wansi ku ground n'ayogera si yeka byogedde bantu bangi abafulumiza amaloboozi ago kubanga omutwe gwalala omutima mulwadde tegusobola kuvaamu kintu kirungi kiyamba kisibo tewali. Tufudala nti agambye mu Review and Herald Extra December 1888 agamba the Sunday movement is making its way in darkness. Omugendo gwa Sunday gutambula mu kizikiza. The leaders are considering the true issue. Abakulembeze bakuweka ensonga eno ey'amazima from that time nga bajja bakonsiringa kubanga balina bafunira mu nsonga eno singa ebeera ng'etambula ng'egenda mu maaso. Enkiiko ze batuulamu tezibeererawo za bwereere. So kyovudolama nti bakonsiringa this true issue ne baba nga bava obanga bayigino walinga okubulya abantu ekituufu
ne bakonsiringa amazima naye abantu bonga bakonsiringa amazima Omusajja Papa Benedict okuno mukaga yayogera statement eno the Roman Catholic Church yagamba state contribution they are making agamba according to the dispositions of international law this is Sunday law blue laws agamba help to define that law and makes appeal to it agenda masona agamba that will live in a time tuli mu kiseera when little groups of independent people ina obutono abantu abali independent these organizations zino okuwangama ne bakakkanya batulako abantu abali independent threaten the unity of the world batetaganya okwegatta kwensi and the only way to combat this problem enkola emu yokuwanga banganga ekizibu kinene ky'obugroup neno obopposinga enkola zaabwe obulemeseza unity eno okubagenda maaso bulabula abantu is by establishing law and then ordering all of society according to this law kwe kuteekawo etteeka ne balagira society yonna okulaba nga bagondera etteeka lino eno 28 bayogera ebigambo bino Friday mu New York Papa Benedict okuno mukaga apulinga 18 lye resigning onale okaddeko temoza ndi okulisigninga bya katemba bwe bali bazanya bayina ensonga ki bali resigninga kubanga ono papa yayogera ko yennyini nnyo aliko n'agamba he is a Jesuit pope so he is proud of it maybe Jesuits badde bafuga behind banga lyonna ne kati ono Jesuit yava openly naberanga kati yakikuttemu ekyo kyo bali kati agenda zitambula speed okubanga buli ebintu yabigenda maaso ono ba yali abisoobye nenga ono kawejungira nyini yajja nabikwatamu okulabanga atambuza ekintu kireme kubanga kisooba agenda maaso n'agamba agambye nti obuzibu obuliwo kwe kubanga independent groups zisileteninga unity nenge gyaso okuwangangamu obuzibu buno obubina buno okubwanganga okulabanga obuzibu buno babujjawo obwokubanga waliwo abopozinga unity eno okusaawa etteeka universal law erigenda okubanga liyamba unity yaabwe kubanga eyitamu teri kibiina kitagiriimu organization zino ez'amaanyi nga nesidi ekwenjitandikira nyini bali under these agendas okulaba nga bazikiza small groups ezopposinga enkola zino naye mujjukire bayibuli yogera kukwegatta okwaba mu Masonic ekisooka 5 bali bagamba nti mirembe tewali kabi kuzikira okwama mu kwejje tebagenda kuwona naye nga bagezaawo okuteekawo emirembe unity okwegatta bagatta obukafiiri n'obukristaayo ekyo mukama kya Babylon budde bugenze tunatera okufundikira yagamba maso agamba Matayo 13:14 agamba and in them is fulfilled the prophecy of Esaias ndibo mubabu ebigambo bya Isaiah bunabbi wa Isaiah bubatuukirako which saith obugamba by hearing ye shall hear mujja kuwulira and shall not understand mugenda kutegeera and seeing ye shall see nokulaba mujja kulaba and shall not perceive temujja kubanga mutegeera abantu bagenda kuwulira ebigambo bino even the leaders bajja kuwulira warning season bawulirenga balabulwa but they will not wake up balaba neti balinga batalaba balinga bazee b'amaaso they are like blind because they are blind leaders they are leading the blind people who do not want to see but the wise will see oyo alina amaaso ag'okulaba ajja kulaba natalina kulaba tajja kulaba abantu alina amatu tajja kuwulira ekyo kibale baganda bange banyinaza bawulira programu ena abagiri kugoberera pozi ngenda kukyandikiro kiddako agenda maaso n'agamba Matayo 13:14 agamba for these people's heart is waxed gross nti bagamba tubono gusavuwadde and their ears are dull of hearing n'amatu bategagala kuwulira and their eyes they have closed amatu amaaso gaabwe bagazibye lest at any time they should see with their eyes sikulanga balaba and hear with their ears n'okulya n'amatu gaabwe and should understand basobole okutegeera with their heart n'emitima gyabwe and should be converted basobole okukyuka and I should heal him sobole okubawonya abantu baganye buganya okulaba amazima sigama tegategereka tegalabika gali plain galabika galabwa but people have blinded themselves bakwesa bazibye benyini amaaso gaabwe bakubikutte ku matuba benyini tebaagala kulaba okulaba amazima si kye beetaaga abantu bano bina bigenda maaso bonna bibwogerwa ne bali mu kwegatta na bukafiiri nabo benyini abalabulwa baleme bazuuka olwakabi akasembedde nabo bafuuse blind bazibye amaaso kadde ku lutimbe kubanga kadde kawedde kadduka mbe nga mpumba n'ebigambo bino ebitonotono ku lutimbe
agamba so n'agamba mu kitabo kya Isaya agamba make the heart of these people fat musavuwazo omutima gw'abantu bana tebagala kuwulira and make their ears heavy n'amatu gaabwe gazitoye and shut their eyes zibana n'amaaso gaabwe lest they see with their eyes kubanga balaba n'amaaso gaabwe. Mujjukire omusajja ayitibwa Kerode Farao. Mukama yagamba Musa ndi Farao ngena mukakanyaza omutima gw'omusajja mukakanyavu tagenda kukiza kubanga Mukama la omuntu omukakanyavu n'amugere omukakanyavu n'asobola okubanga empisa ze yolekera ddala timujemu. So naga n'abantu bano abatayagala kulaba Mukama agenda kuzitoya amatu gaabwe n'amaaso gaabwe gazibibwe ddala baleme okulaba and hear with their ears and understand with their heart and convert and be healed okukyuka okuwonyezebwa kubanga tebaagala tajja bawalula kubakaka. Ngena maaso n'agamba let their eyes be darkened that they may not see. Leka maaso gaabwe gajjule ekisikiza baleme kulaba and bow their ear down their back always agamba baleme n'okuddamu okuweta emigongo gyabwe. Let their eyes be darkened that they see not and make their loins continually to shake bakankane. Agenda maaso n'agamba Zabuli ne Balumi bw'agambye awo twasomawo Mukama agamba kujja candlestick naye statement ejo njayo okusoma kubanga kadde kagenze agamba bwati Mansikuti 17 page 19 akatundu akasooka I am instructed to say that we must do all we possibly can for these deceived ones. Mukama agamba nti tulina okukola omulimu eri bano abantu ababula abawaba abalimbiddwa. Their mind must be freed from the delusions of the enemy. Amagezi galina okuba gajjibwamu obulimba bwa Setaani. And if we fail in our effort to save these erring ones, wetulemererwa okulaba nga tuyamba bana ababula abakyamu okuva ku kkubo, we must come out from among them and be separate. Tulina okwawukana ku bantu bano tweyawule. Mukama bw'agamba message eno ya 16 1995 emyaka gino nga kisembedde omukyalo n'okuwummula nayogera statement zino era osoma statement ya Samuel 1915 yayogera labula gamba great changes will take place in the church. God has told me to warn you fully before my death. A statement eno 1915 yajogera waliwo ne statement endala esijja 1999 11 paka 1915 wonigeze neza sembayo zaziraga discouragement omukyalo ne jali alina ne banne mu organization wa mu leadership kubanga leader nso okuserera nga totally evile ddala kumulamwa naye byamala okuva mu 1926 nga pioneer asembayo yamaze okufa Joseph Lafbro ebyaddakawo bingi nnyo none kugenda mikaga egigatta amadini ebira bino byatandika kuvadda nebijanga benyweza paka mu kisacha fekino 1905 bigambe bibadde. So tugenda nga nteekate okumaliza ebigambo bino twalaba original of apostasy yatandikira mujja kula audio videos ezo balumi esura esooka olunyi 18 Bible egamba for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men. To obusungu bwa Katonda obikuliddwa okuva mu ggulu eri obutali bwa Katonda bonna n'obutali butuukirivu bw'abantu who hold the truth in unrighteousness. Abakusitula amazima ga Katonda mutali butuukirivu amazima nga bagakutte naye mu ngeri ey'obujeemu Mukama gy'atabagalagira kutambuliramu. Agenda maaso n'agamba mu bakolisi by'omumirembe Sulemaani yagenda okufa yagamba mutabani we bigambo bino by'omumirembe 28:30 and thou Solomon my son era gwe Sulemaani mutabani wange know the God of thy father manya Katonda wa kitaawo and serve him with a perfect heart umuweereza omutima ogutuukiridde and with a willing mind n'amagezi n'okwagala okuvira magezi go. For the Lord searcheth all hearts kwa Mukama akabira emitima gyonna and understandeth all the imaginations of the thoughts. Era tegeera okufundiza kw'ebirowoozo bya buli muntu. If thou seek him bw'onoomunoonya he will be found of the ojja kumuzuula. But if thou forsake him ne bw'onoomuleka he will cast thee off forever. Ti Mukama ajja kukugobera ddala obutaddamu kusembeza nate. Musajja Sulemaani Mukama yawa Sulemaani amagezi Daudi amusubiridde entanda eno naye Sulemaani amaze otambula mu buvubuka bwe nga yeevuluze byonna byevuruga. Twalaba ekitabo kya Mubuulizi ng'abuulirira kyavudde afundikira mu kitabo kya Mubuulizi essula 12 ebigambo bino eno ng'afundika Mubuulizi 12
olunyiriri olw'17 n'agamba nti let us hear the conclusion of the whole matter, katuwize ebigambo bino enkomekerezo yaabyo. Fear God, tya Katonda and keep his commandments, okwata ebiragiro bye. For this is the whole duty of man, kwange guno gwe mulimu gw'omuntu gwa Mukama gwamwetaaza. For God shall bring every work into judgment, Mukama gakweta buli mulimu musango, with every secret thing, na buli kintu kyonna kyonna ekyekyama ekyakwekebwa, whether it be good or whether it be evil, obanga kirungi obanga kibi. Sulemaani yayogera ebigambo ebyo kutaana kitaawe gye yamusibirira, naye olw'obukkakanyivu emitima gy'abantu Mukama agamba nti bagenda sasulwa ng'ebikolwa byabwe bibiri mu Balumi 2:5 paka 8. Sigenda soma ebigambo ebyo, vidiyo mujja kugifuna nga muntuuse ku YouTube okulaba ebigambo bineeno, naawala mujja kusobola okulaba nga muviewinga ebigambo bino kubanga kadde kaweddeyo. Nyala sifundika n'ekyandikibwa kineeno mu kitabo ky'Abakolinso 2:5 olunyiriri 10 Bayibuli egamba, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Fena tugenda kulabikira maaso Katonda wagenda sayiro omusango, that everyone may receive the things done in the body, in his body. Nti Mukama afune buli muntu amusasule buli kintu kye yakola mu mubiri gwe, agamba according to that he has done, okusizanga bwakoze, whether it be good or whether it be bad, obanga kirungi obanga kibi. Nkoluga ngawuliriza ebigambo bineeno obudde nga bufundikira oba programu eno, njagala kufundika n'ebigambo bineeno mu Isaaya 10:8 agamba wati, all that thou hadest. Ebigambo bino bigenda kwogera nga Mukama afundikira ebyafaayo by'ensi eno eri abantu abatagenda kuwangula nsi eno, nga nti kale singa bawuliza ekiragiro kyange. Agamba nti my commandment, then had thy peace been as a river, nti emirembe gy'amajjani badde nga omugga, and thy righteousness as the waves of the sea, nti n'obutuukirivu bwammwe ng'amayengo g'ennyanja. Yabafundika ebigambo binaawo nga ngenda okubasiibula olwakadde nti kaweddeyo. Mbeebaza asobodde okuba ku programu eno nga mulaba, era mbeebaza olw'okujjumbira okulaba nga muwaayo obudde bwammwe. Tufundikira n'ebigambo bineeno era nsaba tubikomekereze wano olwakadde nti kaweddeyo, naye mbajjukiza ebigambo bino abatandika kufuna flash mugifuna basubiddwa vidiyo eziwedde. Abantu asinga atasobola oba osobola CD, naye CD egenda baako vidiyo ntono. Flash yesobola okwetika vidiyo zonna, n'ofuna n'ennyimba zonna ez'omu katabo, n'ofuna n'ebirala bingi nnyo byesobola okuteerako okulanga ofuna ku flash eyo. Nagisala kujja 8 paka 6. Bigambo bino nabadde sibisaawo kubanga leo Sabbiiti, naye era ekyo balaba bankuyesu mbagamba tujja birayo ku Tuesday, naye njagadde abantu asinga kubanga mubeerako nnyo ku programu eno ku Sabbiiti kyase eno nemegikozesa okubagira. Naye kinjagala mu byonna nabagamba nsobola okwekuŋŋaanya abantu bangi kasa mufuna flash, ne mufuna CD eno flash eno nsobola okubanga mulaba vidiyo zino. Kwa ekikulu mu byonna kwe kulaba obubaka buno okubutegeera. So Mukama akubuuza mu kiseera kino nga nfundikira vidiyo eno ekyokuyiga kino nti ani kabakawo. Onobeera nga bakabona n'Abayudaaya bakola mu kiseera kiragamba nti tulina kabaka, tulina Kaisaali. Ogenda kuweereza Kaisaali bakatonda w'omuggulu. Oba ogenda kuweereza Katonda w'omuggulu, you should come out from among the apostate and be ye separate. Okuweesa Mukama w'ekitiibwa. Mukama akuwa omukisa bale kubeera ku programu eno ng'olaba. Tuddemu ku Tuesday ku makya, saa zijja kubeera 2 nga bulijjo. Katonda ow'ekisa abakuume bonna abalwadde mbasabira. Mukama bajjanjabe. Omukulu omwami bali mutajjo ssebo nkutumiddeko nnyo, kakasa Mukama yakujjanjaba wasuuka saala Mukama nzikiriza aziwulira. N'abalala bonna abalumizibwa abalwadde abagonvu mbasabira Mukama bajjanjabe mubeere bulungi. Mweraba. Babagamba nti waakiri twandifiiridde olw'omukono gwa Mukama mu nsi y'e Misiri.